Je ne sais pas si vous avez un problème. Vous avez un problème. Vous avez un problème. Vous avez un problème. Mbeba ziradala era kansubire nti kuwalo lunaku temugenda kunji wane mutajja mujje tujuzeka na kafoka wa YMCA kafoka funda nyoka no tekenkana na Lugogo na ulaba Lugogo mujijuza so nakano mujje tubawagire baba basaze okutuwagira namwe mujje tubakole ki tubawagire nenga fight nje tegekedde bulungi nyonti omusajja mbadde mukola ko research era mwetegekedde ne tekiniki ze zonna nzimanyi engeri gya kiri nti mbadde ndi mukalivu amanyi mangi n'obusungu bungi n'obukambwe bungi n'enjala ennuma enjala ennuma ya bikonde so tulinde nga musanvu mujje mulabe enjala ya Mad Lion empologoma endalu Jesse nga umanyi soka kwetondera mu kubagizi bwange nti Sweet Science Season 3 twafunamu koko obuzibu bwali bwa time nti bawagizi bange bangi tebasanyuka olw'obudde bwe nazanya naye ng'ekyo kyava ku injury gye nali nafunamu ko mabega kaawo nga fight yali kumbi kutuuka ate ne sitaagala nnyo kugamba kutiisa bawagizi bange kwalaga nti nafunamu koko obuzibu katono ne sitabajja ku mulamwa naye era ne katono natusobozesa fight netambula bulungi nnyo nesobola okubanga tujija mu round esooka so kati ku mundi guno netegese nnyo era ndi more than ready sina wanuma sina bulwadde bonna bonna era nga nsubiza abawagizi bange bonna bonna n'abantu bonna banaye n'abatampagira ate mwe besigira ddala okwaga olw'ensonga buli omutampagira mwe abanfuula ekyakabi ate mwe abanfuula kyendi kubanga mpagira ayinza okumbongako bbonzi naye mwe abatampagira munjogerako nnyo just know the peacekeeper waali era waali nnyo era yakatandika butandisi abawagizi bange nyongero bajukiza nze Herbert Matt of the Black Bomber mbako olanga msavu mujje tubereho tusanyuke kubaka kana tugena mu kuspiring oshogera tugena ogeza ko kuisa tugena kuwa to budde kuba tugena kubanga opponent wanga ava Tanzania wa mitata nansi naye tugena kubanga tubayisi za mbwangu abawagizi bange wena amba subiza anti nze ngo omuntu ndi fit eva amba mujje manda mu consistent ku training yange so sina chamanyi nyo chiriao naye wabula njagala kuchusa mko ku lutambi nsobola okufundikira ku midomo gy'abantu abamu aba batakiriza na dala kitaka kuba kitaka nese binyo ku kitaka kubanga ankuba mu nye bituli naye kuluno njagala mwanguize mulage this is sweet science and sweet science ebikone byonna biva mu bwongo si byamanyi by the way tibona bona bagama benzize nkuba benzize nkoze ki nkusaba tata ndetira opponent wo go munde tero muntere ku mezo ngambe ndikati twagala ono ebyaddala tujja mukuba tumweri city ne sendezo tuzitwali oshegera saba wagisi bange mwe namwe namba ko wola mujje ku YMC nga msambu tusobola kuberawo ono omukolo tusobola ku SHTV abagisi bange mwe na abenna sana mwe namwe naba wana abawa bebwaise bonna nakuzomweze nga musanvu ngenda kuba nziramu okulwana fight yange ne basti so wena gy'oli muzeeyi kimanye nti olunaku lw'olwo olunaku ojja kukiwulira so netegese bulungi buli kimu nsibye omujji mukoci wange erola ade yafunyemu obuzibuzibu naye netegese bulungi ngenda kulabisa ku lunaku olera Where is Mr. Pablo? I don't see you. I'm here. Okay. Yeah, we're ready to go. Where is Vivi? Ida Mukati. Come along with Vivi. No, no. The shot. Yeah. Yes.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to DP99, the Panther Casino Trading on Buganda Road. In partnership with NARA Promotions, NARA has organized the boxing event on the 7th September 2024 at YMCA Grounds, Wandegeya. Your own Onyango, the Mad Lion, Ignatius, will be in the ring against Joseph Gihi from Tanzania. As the Panther Casino, we believe in local talent management and support. So, on this course, we also put our own gloves in form of support, sponsorship to build our Ugandan Mad Lion, Onyango Ignatius, for greater heights. DP99.net is all about sports. We share the same adrenaline as everyone. Being the pioneer online casino platform based in East Africa, with the best live games operated by our own and the best sports betting odds in the market, plus a variety of slots games, from where you can select any of the games you feel like, the sports flow in our blood. Visit our website, dp.99.net, to make a fortune out of your excitement. All our customers and everyone who should be joining on our platform to test their luck, to try out their luck, to win with excitement, you're all welcome, and the best of luck all of you guys. Thank you. Era simanyi kye nyinza kukola okubeebaza oba nfukamire oba nkole batya, naye mbeebaza kubanga ebbanga lye mzanyidde bikonde emyaka 10 plus nga sirina muntu n'omu ow'amaanyi okujja gye ndi oba okunnyambako. Ne nfuna babosi bange okuva mu Deep Panther Casino baze okunnyamba, naye nga bwe basazeewo okumpa obuwagizi n'amaanyi, mbasuubiza obawa ekyo ekisingako. Era nga we mbasuubiza okubawa ekisingako, nammwe mbasaba mumpe amaanyi gammwe ng'abawagizi bange. Temubayiwaayo mujje nga we mbasabye wano. Ozanya sente ne bazikuwerawo oba otute sente meka, oba otute sente meka. Tulina ne online, oba osobola okuzanyira ku simu yo, zanyira ku simu yo. Era sente zo bajja zikuwa buterevu. Twala okwebaza kuno eri babosi bange. Basose nakumperawo amasato okumanya nti bali serious bo kye baagala bakimanyi ne kye bali mu kuteekamu bakirabako. Kubeera ngenda bbalagako nti ndi waffe ekyo kye bagenda oteekamu. Noolwekyo, I want to thank you, my bosses. Thank you so much. Thank you so much, boss. Thank you so much. Thank you so much. For the shots. Thank you, Mr. Babu. Ono yemuzeyi wange. Ali mukunfula chengendo kufuka kati. Mad Lion. Era buli omu abadde abusabusamu jangu nga musanvu. Wali kuwa YMCA. Tugenda kuba mutizedi. Agenda kuja alinye bus. Ne tugenda muza yavuga kagali. Obanga agenda mutwalira ku stretcher. Tugenda sindika mu CDK. Mad Lion. Aya bas. Koze iki? All right, thank you. Okay, thank you. Thank you, man. Thank you. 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 Thank you.